ekibiina ekisinga okukulira ku speed ey'amaanyi n'okufuna amaanyi amangi mu ggwanga ye National Unity Platform. Kitegeera bulungi ati. So kyoyagala okugamba ssente muzirina naye mwagala amaanyi g'ebikozesebwa n'ensimbi eziyinza okuba nti zimala zo weeziri. Ekitakisaawo mudda ku mudda kyekiri kyenkugambye nti no Dr. Kizza Besigye yagambanga bannayuganda nti ebisigadde ebisinga mu bindekere. Ekyo kyalimu principal age nti bannayuganda bagenda bakona nga balowooza nti no oba oliawo oli alina obusobozi okukola buli kimu. Amaanyi gaabwe ge tuyita people power ne bagejjako ne bagaweereza ani Dr. Kizza Besigye. Ffe kye tuli mu kukyusa tubagamba nti nedda. Amaanyi gali mu bantu buli omu akole kyakola kyasobola. Mudda ku mudda si nsimbi. Principal ekirimu nti nno wenyigire mu kintu kino ng'oteekamu ky'olina ng'otandikira w'oli okole ky'osobola. Ye principal ya mudda ku mudda. Naye kyengezaawo okulaga nti nno mudda ku mudda egenza okujja njagala nkulaga amaanyi g'ekibiina gabadde galiwo olwedde. We twogerera nga tunanagenda ku mudda kugambye tulina presidential candidate akkiriziddwa mu ggwanga lyonna. Tekibeerangawo presidential candidate najja mu mwaka gumu Kyagulanyi bwe yajjira n'afuuka omubaka wa parliament ng'awangudde n'ebitundu 80 n'omusolo buli 100 n'afukirawo presidential candidate eggwanga ne limukkiriza n'ajjawo n'abadde ku political scene abadde balowoozebwa nti bakulembera oluyo oluvuganya. Okudisplace nga beta mu political space okusangamu omuntu ng'agituddemu n'omugjawo mu bbanga lya mwezi gumu weeri oba olina amaanyi mangi. Ekyo nkivuddeko yogedde ku kyokuba nti tulina presidential candidate agabeera amaanyi. Tulina amatabi ekyokusatu okikiza nti kati tulina forms eziri wali haji. Yesu okombulira haji nga sinabona kwogera kino. Form yo sinakulaba form yo egenda kugulawo office y'obutambala. Ejja. Kituufu. Akasiri ku haji kino bali mu studio. Haji kinobe agenda okwesimbawo ekibibi town council. Form sinaba kugira bigulawo office ya town council ekibibi. Bwe twogera kati form kati nezimu tandise tetujja zigoba ne abantu bawandiika enkya n'eggulo. Njagala kugulawo office ya people power e Kapchorwa. Njagala kugulawo office ya people power e Busia. Njagala kugulawo office ya people power enkya nga kugulawo office 3 zonna omulundi gumu 4 aleka ziri ku mutendera gwa region. Tugenda kugulawo ey'Embala tukitongoza nkya. Ey'eggulu tukitongoza nayo nkya. Eya Buganda region tukitongoza nayo Lwakutaano. Agona gabeera maanyi. Ng'oggyeko ebinanga mu mazo bimalirizawo tewali maanyi gasinga g'abantu nga bakkiriza bonna okutwalira awamu nga tugenda kwenyigira mu kisinde kino n'ekibiina kino. Ekibiina eky'omwezi ogumu mu mwezi gumu twakatunda kaadi z'abamemba. Kati bwe twogera katuyingidde kumpi akadde ka kaadi ez'abamemba. Kyogamba nti NUP ewezezza ba members abawera akakadde. Nkyenkubulira ge mazima tukuba kaadi ziba zaakatuuka bwezi libanga ddusu ku paasi ezo nga bazitutte. Amasimu ge tufuna wano essaawa eno essimu eno gy'abayina eri mu silent evuga ffe tetunaba kufuna kaadi tuli Kalanga tetunaba kufuna kaadi tuli Moyo. Ago nagabeera kibiina. So kyenjagadde okutereezaamu nti people power amaanyi gaayo kasita amaanyi ogazimbira ku maanyi g'abantu ng'abantu benyini bawulira amaanyi ago kitegeeza nti nolwedde boolina amaanyi tugayina naye kitugezaako kugamba nti okutala okwongera okudduka ku speed n'okwongeramu amaanyi twetaagisa ffenna okukwatira awamu. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu akulembera ekisinde buli omu amanyi bulungi enfuna ye bw'ebaddenga. Musajja watu yali entertainer nga muyimbi. Wayina okujja 10 ne bakola ki? President Museveni naggalawo naga atajja kuyimba. Ebifo bye ebisanyukirwamu ne babiggalawo. Kakati mu mbeera mwe tuli toyinza kugamba nti nno tubimulekere tetujja bimulekera kubanga naye muntu naye ataddeko obutesi ttaffaali ettaffaali yasinze okuteeka ku kisinde kino kwe kugamba nti ze nkikulembedde. Abantu bakirabanga ekyokusaaga naye n'omuntu n'avaayo n'agamba nti ŋŋenda kweŋŋanga President Museveni muggyeko entebe eyo gy'atuddemu. Kitegeeza nti omaze kwepima ng'obuzito obukola ki? Obulina. So we yali musajja watu wayingiza wajja ensimbi waggalawo. Naye ye kiyakola kite kimu n'agamba nti amaanyi g'abantu mwetika olutalo luno. So olutalo luno lutambula bulungi. Nsaba okwebaza bannayuganda mwenna abawaddeyo abakyawaayo okulaba nga tutambuza olutalo luno. Olwalo mwenna abaze kukyebe mu bungi bwammwe abawaddeyo ensimbi aleese 10,000 aleese 2,000 aleese 1,000 mulimu abakakadde byonna tugenda byeyambisa kulaba nga tugenda mu maaso n'olutalo luno okuzikula President Museveni mu ntebe gy'alimu. Okay.
naye gwe muutaddewo agenda okusigukula oba gwe mwagala asigukule President Museveni mutwogerera kati bamukubye mu kkooti. Munnamateeka Male Mabirizi yasooka n'asaba akakiiko k'ebyokulonda n'akagamba nti omuntu ono njagala ndabe ku biwandiiko bye yateeka mu Electoral Commission nga avuga kati yamukubye mu kkooti alina bye yalimba naki. Tubadde tukyali ku ebyo. Munnamateeka omulala Muwada Nkunnyingi ekyo kimanyiddwa nti naye munnakibiina kya NUP era munnakibiina era gwempulira gwe mwaga kusiima mu Kyadondo East naye n'akozesa naye obukodyo obwo nange njagala biwandiiko ng'awandikira Electoral Commission candidate Yoweri Kaguta Museveni bye yawaayo nga yeesiima mu 2026. Kati mulinganga tit for tat. Kino kitutwala wa? One, tukirengera wa ekya Male Mabirizi munnamateeka okuwawaabira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kiki kye mubala mu kuyita mu Muwada Nkunnyingi okusaba ebiwandiiko bya President Museveni nga bisaba Electoral Commission? Ekisooka ebisaanyizo eby'omuntu yenna okwesimbawo kwa President w'eggwanga byemu n'ebisaanyizo by'omubaka wa Parliament. Yes. Kati Male Mabirizi okujjako nga alina kikyamu kimuliko, toyinza kuŋŋamba nti oli yafuuka omubaka wa Parliament ani amatasobola kufuuka mukulembeze wa ggwanga kubanga ebisaanyizo byebiki bye bimu. Bukaba nga akakiiko k'ebyokulonda kaasobola okuyisa Kyagulanyi ne keekennenya empapula ze ne kamusindika ku UNEB ne bazisatifyinga n'azibakwasa ng'agenda okwesimbawo ng'omubaka wa Parliament e Kyadondo East ne watabeerawo question mark yonna gye baarayizinga nti owaaye ebiwandiiko bino nga tebikwatagana. Kitegeeza nti tekakyalina nsonga gyagenda kuwa nti ate lwaki byakwatagana ku bwa member wa Parliament ate bigenda kukwatagana ku bwa President. Male Mabirizi sandyagadde nnyo mwogerako mu ngeri emulengezza naye ebintu ebisinga yabadde ajjakola bannayuganda badde bajja bigoberera bulungi. Y'omu wano si yali yeepimye mu Beene. Kitegeeza nti Male Mabirizi bw'abanga si yeerowooleza njagala nkitwale mu mbeera eno gye tulimu nti waliwo agezaako okukozesa Male Mabirizi naye byonna tubisuubira ng'oggyeko n'owaabiraganyi Ssentamu. Wabaddewo ebintu bingi by'owulira, waliwo abawaabidde Nuupu, waliwo abagenze simanya mu kkooti ne bagamba ekibiina kino mwagala kuleeta mukulembeze naye mulina ebizibu. Ekikyasinga okuba bya President Museveni omutwe era nakubuulira wano ensonga lwaki yakwata batalemwa ne mune ani Lwakojo ku nkoona teri kikyasinze musumbuwa nga kuddira kibiina kya bufuzi ekyekuusa ku people power ne bakiwandiisa. President Museveni abadde ng'alwana olutalo lumu. Okimanyi nti zonna alliances zibadde nga zibeerawo nga teziwandiisibwa. TDA yagezaako nnyo okulaba nga tewandiisibwa lwa nsonga nti buli w'owandiisa TDA oba omukago gufuna common symbol, akabonero akagatta omukago. Buli bafuna akabonero akagatta omukago kagatta bannayuganda kabawa amaanyi okusobola okulonda mu bungi. Ekyo abadde ng'alwanyisa. People power yali terina njawulo na TDA, byonna byali bisinde. Naye enjawulo ku TDA ne people power, TDA tetwagiwandiisa. Yasigala katebeke ali ku mupiira ali ku ssaawa. Mu mbeera efaanana bwetyo bannayuganda batasobola bagatta nga buli omu alina akabonero kake. Bwe tuteekawo people power, Museveni n'alwana nnyo okulaba nga tewandiisibwa. Y'ensonga lwaki wano Babbalamu olaba nga ataddeyo simanyi kibiina ky'abakadde bakita people power. Naye nga olutalo lwalimu olw'amaanyi kulaba nti nno people power tekola ki tewandiisibwa. Bakagezi munnyu abali mu kibiina kino bagenda bamuyita kuyitalaba ne bawandiisa National Unity Platform. National Unity Platform neeba nga yegenda okuŋŋaanya bannayuganda nga bakuŋŋaanyiza ku colours 3, ekisooka red, white ne blue. N'akabonero akamanvuuli umbrella. Ekisinga okuba bya President Museveni kati essaawa eno nti bw'otambula wonna bannayuganda bayimba akabonero ka manvuuli. Ekigenda kuwa bannayuganda amaanyi okulonda mu bungi okulaba nti nno tumusiga okula mu ntebe. Kati essaawa eno ali mu kukola kyonna ekisoboka. Mugenda kulaba Male Mabirizi bangi
ono awaabira kino ono asika saati ono asika mpale ono asika kugulu ono asika mukono naye twagala okukakasa bannayuganda bonna abatuwuliriza ebyo twabyetegereza ddala tubimanyi bulungi tewakyali buli muwaata twaguzibikira ekibiina kyakyusa bulungi obukulembeze Kyagulanyi n'afuuka president n'obukulembeze obutambuza ekibiina ne tutereeza bulungi kala z'ekibiina ne tutereeza akabonero k'ekibiina tutambula bulungi tuli mu mateeka Mami Mabirizi era ntegeezeddwa nako nti n'ebyo byakola ne Makerere University ebikoze eki ebigobye muga nti ebyobuulirizaako omuntu ono yajja wano bulungi nga bw'ayita mu mitendera n'amala senior 6 najja wano n'atandika okukola ki okusoma so njagala okukakasa mwenna bannayuganda mugenda kulaba ebintu bingi nnyo ebifaananyiza bwe bityo gino misango simanyi bawaabira biki bawaabira manvuuli kati waliwo yagambye mbw ate manvuuli gye twawandiisaayo guno gulinga ng'omukonda gwayo gwate gwewese ate ffe gye tulagako mbw ate gwewese ekikulu zonna manvuuli kakati waliwo ate agambye musimanya manvuuli emu yalina okuba ne kala emu simanya ng'emu njeru ate simanya ng'emu ya bbulu kasitebanga manvuuli President Museveni agenda kupalapalanya nnyo naye ekintu kirimu mwenna bannayuganda bino si bya President Museveni kidandala bino si bya President Museveni era simanyi lwaki aba NUP mwesiba nnyo ku President Museveni bino bya bannayuganda mali babirizi munnayuganda tuvuganya naye kati nze fe tuvuganya munnamateeka mali mabirizi then bali abalala tuvuganya na mali mabirizi bannakibi ati yabawabi tumwagazaaki bannakibiina kyabwe amale mabirizi tugenda mufulayo teriko mukono kyebawandiise omuzango gwawaabibwa nti ogwo nalabyeko empanadde nsoma mu mpapula nti ate manvuuli era ekibiina ekikadde omukono gwali tegwewese gwali guli straight kati ne bansonga egende mu kooti tugenda kutambuza bwetyo byobufuzi so male mabirizi tugenda mufunirayo wamu ba junior lawyers baffe ye addemu male mabirizi tetukyalina budde basebe ne bannyabo abampuliriza tetulina budde twagala kununula ggwanga lino tuli mu kukola emisana n'ekiro tusuula ku makubo nga tutambula mu buli kanyomero ka ggwanga ajumanibwa buli wamu moyo yumbe bannayuganda abali mu bwetaavu bw'okwenunula tetugenda kubalyaza amaanya nga tuwa bano bamale mabirizi obudde kati male mabirizi awaabira ki lawyer nkugambye ebisaanyizo by'omuntu okufuuka omubaka wa parliament byebimu nebya president tewali njawulo gw'owaabira ali mu parliament omubaka atudde kati ogenda kakasota nti nno yalimba tewali mutawaana naye kati nkugambye tikiwali mutawaana awaabe naye ekigendererwa mu kino si kyamale mabirizi kyakola ekigendererwa nti amuli emabega akulaga nti atidde nnyo ebigenda mu maaso mu byobufuzi n'okulaba nga NUP speed kweddukira egenda kulaba nga esaanyaawo ekibiina ekiri mu buyinza bwe buzibu okuba buli mu kintu kino Nsujju Mpolwe Islamic and Orphans Education Center bano basangibwa wali ku Nsujju Mpolwe bw'obanga oyagala kuyita ku Mityana Road okyamira Buyala nodda okukono kilometers 2 bw'ate oyagala kuyita ku Masaka Road okyamira Nakirebe munda kilometers 3 somero lya primary lisomesa abaana bawala n'abalenzi okuviira ddala ku nursery paka ku P7 era nga n'ebisale bisoboka buli kyonna ekyetaagisa omwana okusoma obulungi weekiri omwana mutwale musomesa ebyensi n'ebyeddiini Musiraamu Property Masters bano bo batunda n'okugula ettaka amayumba ssaako n'emmotoka balafe banaba Musiraamu Property Masters bawula ssente eri omuntu yenna ali mu bwetaavu bwa ssente obwamangu kubanga oyagala n'okupimira ettaka bakufunira ekyapa beekwate basangibwa wali ku luguudo lw'Ekyanja nga wakavaawo ku mbuzi webali bakubire ku 07729 08 07729 wamu ne 070 01 16 Cash Telex akati Cash Telex ze kuyamba ffenna abafirika nti yenna alina ssente eno ya crypto aganyulwamu yamagoba ga buli lunaku nawe munnange ampuliriza era naawe andaba ku PAL FM Uganda nawe osobola okubeegattako olina bingi bye weetaaga okumanya oba oli awo nga be babikunnyonnyodde kakati nkugamba nti genda wali ku Nur Emporium wagenda okusanga offices zaabwe baba bakubire ku 0757 35
64347. MTN ekugamba nti no tuning NBS and Bukede TV to the MTN Momo Nyabo Together Show. Zitege TV ezo biri ogenda kulaba MTN kyekutekedde abantu nga bawangula abona abetawe promotion yeyo Momo Nyabo Together promotion buli omu nga awangula nawe oyinza okubeera omuwanguzi watulaba era atuwuliriza bwe wayitabamu mu promotion eno kuyambako okusevinga everywhere go MTN. Yes. Tuwulidde byonna muganda waffe Kidandala tutegeeza laga nti nga NUP ekigendererwa kyakulaba nti babeera ne candidate ate buwanguzi okutandikira ku ntebe ezooka. Naye akadde ndaba kaweddeyo ku kyetumanyi waliwo ebifo ebimu ng'ojja kusanga kuliko ba candidates 15 bonna bagamba ba NUP 15 ne bwe baba babiri naye obudde bwedde muteeseteese mutya okusunsula ogenda kuziramu oluvannyuma lw'obubaka buno katono nnyo tugenda kuba nga tukomawo okusunsula munaakikola mutya ekyo ekibuuzo kyo kikyaliwo ampuliriza oyinza nawe okuweereza ekibuuzo kyo ng'oyita ku Facebook ku WhatsApp ng'oyita ku WhatsApp page yaffe oba WhatsApp number yaffe 075 9 10 7 katujje katono nnyo tuvaawo. You are not there. Please come and save the people of Ntungamo. Stupid people are those who have Mabili's time. Uganda does not have time for diversion. Z. In court, don't talk nonsense because for him he has taken another step of opening criminal charges against you, your man, in court. Yes, awatulaba muli mutya kutugoberera mwebale kulaba PAL FM mwebale kugiwagira n'okugiwuliriza. Program yaffe osobola okuweereza kati obubaka bwo ku WhatsApp. Gwatulaba osobola okuyita WhatsApp number yaffe 075 atandaba n'okudownloadinga app eya PAL walwawo kikole kati genda ku simu yo smartphone yo odownloadinge app ya PAL FM genda wali ku Google Store mubimanyi downloadinga WhatsApp wayita downloadinga Facebook ogenda teka mu PAL FM 179 app obeere nga buli wonna wobeera okifuna. Pozi ate n'ekirala mumanyi tubeera mu programu ng'eno ey'ebyobufuzi ne kano nako kabakwatako programu zaffe zino bbiri nazo muzigoberere nnyo kwoteeka eno eya bwino ku bwino ebeera buli lunaku olw'Essande essaawa 6 kutuuka ku ssaawa 8 batukuleetera abantu abawererako ddala abakundiivu mu byobufuzi. Ensonga ey'okubiri oba programu ey'okubiri Uganda esalawo 221 eyebeerawo ssaawa 5 ez'ekiro okutuuka ku ssaawa 6 nayo mugigoberere ddala. Bebale nnyo bali ddala. Katugende ku katono tulabe abaluwa abayise ku WhatsApp atugenda kubanga tubattira. Tukola ne kukyenda kyemabega abakyala bafubayo n'abaana n'abo abalina amagumba agalumizibwa akawuka kali amagumba bose ne bakutemako omukono oba kugulu abalina abirizi atukuye mu kkooti abirizi Yona kibaverevereyo okubanga okyali mu bali nalo osimusimbwa sami obange ndekemba chichi gende aje wajiwa omusudi alina okutandika okukendera ekituufu kyekyenga
Ashibaka seba ali kuyega yeyagala kugeto City Safety Investments Limited. Bakapura bakugira digester TikTok esimibwa omulundi ogumubuka okutandikira ku 43 ekola mufuzi n'ebyolukalu tewunya ng'ate egoba n'enswera balina bakugu okuzimbisa ennyumba kalina n'ennyumba za wansi bakulete ezikozesebwa mu biodigester batunda ne waterproof cements erimu abazimba mu bifo by'entobazi basangibwa mu Kampala ku kizimbe kya New Park Mall ku mwaliriro ogwokusatu edduuka 28 mu paaka empya opposite ne stage ya Bunyamwaya oba Lokimusanvu Noki 93 oba Lokimusanvu 88 Chikumi mumusamba kutonyeze wenda pal FM nate tukomyewo mu kitundu kyaffe kino kisembayo bano aba Mandela Millers benjagala okutandikirako nga balina obubaka Joli Mandela Millers bagamba nti bakuleetedde Spring Flour mulimu eŋŋano ne mubaamu n'obuwunga Spring Flour buwomu nnyo obuwunga ate bwangu okufumba ate eŋŋano bwetyo nyangu ya kugoya genda mu supermarket ow'edduuka erikuli okumpi ogenda kugisangayo ate gwayagala mu bungi ddala naddala omusuubuzi ogenda wali ku factory ku roundabout ey'Ebusega ku Masaka Road ogenda kubanga munange ofuna eŋŋano eyo abasema properties batunda ttaka na poloti era bagamba nti mu bitundu ebyenjawulo Katende Maya Buwambo gendera ddala Kiwenda yonna ttaka gye lyate ku bbeeyi ennungi ddala bakkiriza no n'ekibanja mpola osasulako n'okubanja bwe batyo bali wano kati ku plot 555 Bombo Road ya Wandegeya kulina na Shell Wandegeya bakubire ku 0774 000 222 omune 0704 3 mu mukaaga 268 ake Reham Kola oyo ye munywe asobola okuba nti noweera emiro ate White Star Magic Premium ono ye sabuni obunga ajudde ebirungo ebyenjawulo akuva mu Bidco nkukubiriza gwe mwami mugulire abawaka ogwo babakozesa omukyala mugulire omukozi naawe mukwoza engoye kubanga azinyiriza WhatsApp tujja kutuuka nagambye nti ku WhatsApp obanga oweereza obubaka weereza buwandiisi toweereza ddoboozi n'essimu tujja kutuuka kiseera tuwe mu dakiika nga 5-10 n'ebirowoozo byammwe naye kati tusooke tugende wa kidandala tugenze okuwumulamu ng'ensonga eriwo yakutulaga nti mwagala okuwangula okubira ddala ku top naye temulinga nga abatanneeteekateeka obudde buweddeyo bacandidates mulina bangi ate buli omu awaga nti nze ndi wa NUP baakubisizza ebipande osanga ebipande nga bacandidates 12 bali ku kifo kimu buli omu ataddeko ambuleera mugenda kumalako ddi mutya era ddi ekyokusinja abatuliza nsooka enyweze twasalawo nti tugenda kusimbawo candidate omu ku buli kifo ekyo mukyakiriko tukyakiriko era ne tuwa n'ensonga lwaki tugenda kukola bwe tutyo simanyi bwa neetaaga okiddamu ne tukinyonyedde emirundi mingi nti bw'ogenda n'otunula mu bubaka bwa paalamenti abali mu lukiiko olwo ojja genda okwesanga nti ababaka bangi aba NRM okugezangeza nti bw'omusanga yafuna obululu emitwalo 2 kwe yawangulira bw'ogatta obululu obuli ku luyi oluvuganya ojja busanga buli emitwalo 4.5 oba ekitabo kiraba bulungi ati
kitegeeza nti ababaka ebitundu nga 40 ku 100 abali mu parliament singa opposition yali yeetegese bulungi nga yeeterezeza bulungi yali erina okuwangula ebifo ebyo. Singa omubaka gwe baba balangiridde abalina emitwalo 2 nga bano ab'oluuyi oluvuganya balina emitwalo 4 kitegeeza nti constituency eyo yandibadde ya opposition. Naye ekigiviirako okuba nti opposition tegiwangula kubanga teyeteekateeka bulungi. Kwe twasize ne tugamba nti nno bwe twabanga tukuba raale, Dr. Kizza Besigye yakubanga raale n'ajja tugeze e Kawempe. N'agamba mwena ne mwimuka ono Kidandala waffe, ne Haji Kinobe waffe, ne Sozi naye waffe, ne Magala. Kakati bannaffe abalina okutulonda ne babuzibwa. Kye twaba tusaba ne tugamba nti kale ekyasinganga okuzitolera Haji Dr. Kizza Besigye kwe kugamba nti nno wano tusimbyewo Sulaiman Kidandala. Nga kye kimutiisa. Ng'ekimutiisa nti agenda kuba anyiziza Haji Kinobe n'anyiza ne Sozi n'anyiza ne Magala. Abaana abeesimbye ku kifo. Naye ekizibu ekirimu nti ayagala asanyuse bonna abana ate ekifo ne kikola ki ne kigenda. Kati ffe tulowooza nti waakiri kanyiizeeko abasatu ku beesimbyewo ntekewo kandi temwera mulangire naye ekifo kikole ki kiveeyo. Okusinga bwensanyusa abasatu n'enkosa bannakitundu abo bonna abali awo netugyayo ekifo ekyo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ku masiga 4 agakola gavumenti omuli executive, legislature, judiciary ne fourth estate, olutalo lwaffe lwe tulowooza nti organ ezisinze ebitongole ebisinze okukosa bannayuganda ye executive ekulembera President Museveni ne legislature erimu ababaka ba parliament. Kubanga obadde ng'obiraba amateeka amakyamu, ensimbi, okubbibwa, biki ekwewola bibadde bitambulira mu organs ezo mmeka 2. Bwe tuba tugenda kukola olutalo olununula Uganda tulina okumenga sure tuteekawo ba candidate nga candidate ali omu tusobola okwongeza namba eri mu parliament. Kyagulanyi Ssentamu ng'atambuza eggwanga abe ng'asobola okubeera ng'alina executive ng'awangudde naye nga ne parliament legislature emuyambako alinamu ababaka abawera. So kye tusinzirako okugamba nti tusimbewo candidate omu waakiri ku beesimbewo abasatu bawulire nga tebasanyuse naye ate bannakitundu ekyo abaliwo babe nga bo basanyuse nga bawangudde ekifo okugenda mu parliament. Bunakutegeeza nti ndo twafuna applications ezikunukkiriza 1,400 mu ggwanga lyonna. Ezo ziba nnyingi ku bifo ebiriwo. Kitegeeza nti waliwo bakandidati bangi abasukka mu omu abali ku kifo ekimu. Naye tulinawo n'ebifo bingi okuli bakandidati nga tebavuganyiziddwa bwe twogerera kati. Bw'otambula eggwanga naddala mu bitundu ebyesuddeko kandidati waali w'amaanyi ali omu. Abo tugenda bakola ki? Bwe twogera kati tuli mu zoning, tuli mu kuzoninga. Tutunuulire bifo ki, bitundu ki omuli bakandidati abataddewo abalina embiranye ey'amaanyi. Oba okiwula. So kati bwe twogerera ku ssaawa eno ojja genda okwesanga nti tumaze okufuna ebitundu omuli bakandidati abali unopposed. Ebyo ebitundu biki bingi. Kakati ebitundu ebirala ebiddako mwe muli bakandidati nga bano nga mugambye waliwo osanga ekitundu nga kandidati ddala omu amaanyi nnyo ng'omulala amaanyi ge simangi. Eyo category B. Category esooka ewali unopposed talina muvuganya. Category B bwe wali candidate ng'alina amaanyi mangi nnyo nga wa NUP nga waliwo ne wa NUP omulala naye nga mu mazima amaanyi ge matonoko nga kyeraga lwatu nti candidate alina okukwata bendera yona. Kano waliwo category C omuli ba candidate ng'embiranye y'amaanyi. Ezo si nnyingi lwakuba bwe tubeera wano balowooza nti eggwanga lyonna liri mu mbiranye y'amaanyi. Nedda. Constituencies ezirimu embeera eyo ziri nnyo wano okusinga mu masekkati. Era bwe tugenda okuteeka essira ekisooka twasazeewo ne tugamba nti bakandidati abasinga mwogereganye. Era tosobola kukkiriza bakandidati bangi kati bajja wali kukitonga nti bannaffe tubadde banna. Naye twakkiriza ono munnaffe atulinako enkizo ye kaagende. Eyo step emu. Era kiri mugenda mu maaso mu ggwanga lyonna. N'ekirala abamu tulina bayambako. Kuba tujja tugamba nti bannaye wano gweyagala obubaka bwa parliament. Ate ono ekifo ky'obwa meya kikalu. Lwaki otuseetuka n'odda wano onaasigala wano. Tewali gwe twagala kunyigiriza. Naye twagala nga tugoberera principle eri ya candidate omu olw'ensonga ze nkuwadde. Okulaba nti tuweeza ababaka abakulembeze bangi abali mu bifo. Ensonga ey'okusatu gye tugenda okukozesa nti singa wanaabeerawo okulemagana tugenda kukozesa era amakubo agasobola okutuwa candidate kyasinga amaanyi.
kankuwa ekyokulabirako walaba by elections zino ezaaliwo bwe twagenda ewa Mwiru Paulo ejjinja ne tugenda ebugiri ne tugenda Arua nga tetunabagenda twasindika nga ba scouts tiimu z'aba scout emiteeko nga 10 abantu noga nti bano babiri namwe babiri emiteeko nga 10 etugamba mwe mugenda genda mu kitundu bwekiti naye nabo tebeemanyi omu ne musindika mu nsonde ne musindike n'omugaa genda nzuuliye kino kandi tuwafalina maanyi genkana ki anabuzibu ki era n'ofuna n'okuwa report ezo na 10 ne zikomawo ku mmeeza ne musunuulira report 10 ne zibagamba nti haji kino be wano ekyamazima ayinamu amaanyi ne mugenda kulanga ekimu kiraba mu report zonna 10 kye zibagamba oba 8 ku 10 kibawo ekifaananyi ekiri ku ground ekyo ne bwe kijjeeko bwe twamalanga naffe ntusituka ne mugenda ne mwezuulira ne mugamba nti abantu b'ekitundu kino bagamba kino bagamba nti okusinza ku kifa mu kitundu kino ono ayinza okuba ayinako enkizo n'ekyo njagala okukakasa abatuwuliriza ne mmwe bakka nti mwenna abeesimbye omanyi bulungi mwenna emitima gibeewanise enkola egenda okukolebwamu egenda kubeera mu lwatu tewali ya mukasirise kubanga twagala kubangawo akatiba buli omu eyeesimbyewo kayinza okutulamu n'awulira ddala demokrasiya akozeseddwa mu kusalawo ani kandidate omutuufu ripoota ezo bwe zaakomangawo ne tugenda tutuuza meeting z'abataka abakulu ab'eddiini abakulembeze be bayita opinion leaders n'abataka ne tutula nabo ne tubagamba mmwe mubadde mulowooza ki mu kitundu kino ne bakuba nabo endowooza yaabwe kati bw'ogenda ogatta endowooza ezo n'ogatta ebiri mu reports zino ne mugatta namwe bwe mugenze ne muzuula ku ground bikuwa ekifaananyi kitufundu bwe kikola ki bwe kiyimiridde ne mugamba nti okay mwe bakanti abadde beesimbyewo mujje tutuule twakola kino step yasooka twakola kino nekituwa results bwe ziti step ey'okubiri tugenda tusindika ba scouts nekituwa results bwe ziti step esatu tugenda tutula n'abataka ne kati ogenda okumaliriza ng'ekyamazima kikulaga nti nno ono ekanti ayinza okuba akoze ki asoloobyeko ebyo nabyo binaabanga ddala biganye byonna nga biganye ate tujja kukozesa n'ogenda mu mbeera oba y'okulonda munabeera n'obumyufu wekiba kyetaagisizza si lwamu kijja kuba kyetaagisa naye ekijja kusinziira ku kategori ezenkusomedde nti waliwo kategori kati gye tulina baka tuli mu kusootinga forms naye obudde bwo bumamala obudde tubulina because abantu bagamba bangi bateeka forms zaabwe tebannawulira kantu tukola emisana n'ekiro ne bw'ogenda kati njagala ovuge emotoka ogende ku kitebe ojja basanga batudde bakola ki bakola forms ezasoose zenkuganda twasoose okuteeka mu kategori A ze zitaliiko bavuganyizibwa ezo nnyingi nnyo naddala mu bitundu ebisinga nga bwe nkugambye naddala ebiri ebweru waki wa Buganda ezo nnyingi kandi twomusanga yeetongodde bulungi kati ng'ogeza twagenda luli emoroto kandi tuwaffe woman MP n'omusanga nga alina amaanyi mangi teri amukola ki amuvuganya unopposed woman MP ow'emoroto kati tugamba nti oye aba amaze okwetongola kati newabayo kategori eyo kategori ey'okubiri yegye nkugambye nti no kibeera clear n'osanga nti wadde bali babiri naye era kyeraga lwatu nti simanyi maanyi kirala asingawo kwati kinobe manyi oba bwengeza bwentyo mbangezeza bulungi kyekyo kitwale bwotyo naye nga si kibibi kakati ekyo ne kibanga ng'okiraba bulungi nti minzaani yeewunzise bulungi ngeri ogiraba eyo kategori B kategori C bwe wali kategori ng'abantu bagaha ku Sulaiman Kidandala ne Kinobo betwala kati eyo kategori C nga bali 5 ku 5 eyo kategori ki C kakati awo kategori C we walinga wali kuki kumbiranye wetagisa okulaba abantu kulaki nga tusotinga ba candidates naye nga bwe nkugambye nti amakuba gayitiddwamu ekisooka tuli ku stage y'okwogeraganya tuli ku stage y'esaawa tuli mu kusindika ba scouts mu bitundu byonna eby'eggwanga awo tuyita information ku bigenda mu maaso tuli mu kwogera ne ba opinion leaders tuli mu kwogera ne ba religious leaders okutuusa tunagamba nti tubane tugezezaa kutawula ba candidate n'okugezaako obafunira alternatives nga bwe mugambye nti haji mujja bamu ekifo kimu muli kuba road councillor wano naye tuwaliwo wano ekifo kya district chairman oba municipality oba mayor nga kikalu nga tubaga nti lwaki tosese tukagwedda ku kino gwedda wano gweva wano era kati omulimu omukulu ogulwali tuli mu kusootinga wano bayimire batya wano tewali abali mu kifo kino nga mubayita meeting zigenda mu maaso musana kiro muli bakandidate 3
ono omu alina kino ekifo ono abadde wa ono inkambe takyana kyalina lwaki mukubagana wano ate nga waliwo ekifo kino kikalu so kati betuli mu kukola okulaba nga buli muntu abaako wakutte buli omu abaako watambulira kubanga tulowooza nti buli omu ayaoteekako etaffaali ku stop. 107 kutonzibwa eddakiika 16 zizulayo okuwera essaawa 3 katusomeko ko wano ku messages zammwe ku WhatsApp ate oluvannyuma oba bibuuzo byammwe oluvannyuma tukwata amasimu. Ssebo ow'ekitiibwa agambye atya agambye nti nkulamusizza nnyo ssebo muweereza waffe ku Pal FM Mr. Kidandala nze mumanyinga profesa mu byobufuzi likanawe ku Rwanda mumanyinga profesa mu byobufuzi. Ssebo ow'ekitiibwa ekibuuzo kyange kiri nti bwe tunaaba tumaze okuwangula gavumenti ya Pulezidenti Museveni mu buyinza mwenga abakulembeze baffe mu NUP mutulekeddewo enkola yonna ennuŋŋamu eneetusobozesa okunywereza obuwanguzi bwaffe mu mikono ne watabeerawo mulabe yenna asobola kubutuggyako era wategekeddwawo obukuumi obw'enjawulo obunaatusobozesa okutuuka ekkololo mu kulayira ate mu bukuumi obusaanidde. Nsamba Muhammad Walumbe ali Bukoto. Kale Bukoto Kampala. Ono agambye atya? Haji nze nandiroozezza nti tumwesonyiwe gwe tunuulira emisango gyonna gyazze awaaba awanguddeko emeka tulyoke tumumalireko nakyanoonya nze Kiwendo Abdallah yaweereza obubaka obwo ku WhatsApp. Ate ono n'agamba nti nze Adam Ekawempe nteesa nti buli alina ekifo mu NUP teyandyesimbyewo kubanga eggwanga libeetaaga nnyo naddala eyo mu byalo naddala mu budde bwa kampeyini. Ekyo kirendo empeereza. Then ono najja n'agamba nti weebale kutuleetera program agambye atya assalamu alaikum program director gyebale nnyo ne mwami Kidandala. Mbuuza mukyusizza electoral commission yammwe ate ne muzzaako abammwe ab'omunda kino kiri kitya? Ne yanzizza. Hamdani Kagwa Johannesburg South Africa yasinzidde kimutaddemu ab'omunda ennyo kino kitegeeza ki? Tusooka tuddemu kokwamu tugende ku simu Kidandala. Omukulu asoose tunaakuma tutya obuwanguzi bw'Abannayuganda okulaba nga tubutuusa ekkollo mu kulayira. Njagala okubategeeza weewaawo bingi otasobola kwogera ku mpewo kuno olw'okuba nti nno ne bannaffe bali babeera bawulira, naye tutaddewo buli kimu ekisoboka okulaba nga obuwanguzi buno tugenda kubukuuma, ekisoboka nga tubwesigamya ku maanyi ga Bannayuganda bennyini nga bebakuuma obuwanguzi bwabwe. Tutaddewo candidate ku buli kifo, ku buli constituency eri mu Uganda tutaddewo candidate. Ekimu. Ekyokubiri tutaddewo woman member of parliament ku buli kifo mu ggwanga. Ekyo kitegeeza nti nno buli candidate waali ne woman MP ku buli constituency we mugenda okukuba enkambi yammwe okulaba nga tufuna obuwanguzi obwo. Ekyokubiri bannaffe sandyagadde nnyo okwogera ku Dr. Kizza Besigye abamu balowooza nti nyinza okuba nga oba nyinamu, naye niwe twogera kati osaasanga abantu bangi abakugamba nti nno nze DRA forms z'omukulu nze nkyazikola ki? Nze nkyazirinda. Ne tubuuza nti kati DRA forms ziba zikyaliyo mu bantu twandisinzidde ku ki okulangirira nti nno ono ddala yawangudde. Tutaddewo amakubo gonna okulaba nga buli DRA form egenda okulangirirwako Robert Kyagulanyi Ssentamu mu buli constituency etuuka ku Tale Center eya National Unity Platform. Lwaki? Okimanyi bulungi Haji nti nno Kenya omulamuzi eyali alamula omusango gwa Raila Odinga ne Uhuru Kenyatta
yatunula mu maaso ga president sitting president Uhuru Kenyatta n'amugamba ngenda kusazaamu akalulu kano ng'asinziira ku kinti ebyali bimuteereddwa ku mmeeza ebivudde mu kulonda Raila Odinga beeri akuŋŋaanyiza nga byeraga lwatu nti akalulu yali akawangudde. Naffe ku mulundi guno enkenyera ebaddengawo oba omuwaato ogubadde gulekebwawo mu kalulu kano bubaddenga bujja bubaawo. Bannayuganda basigala n'okubuusabuusa nga tebakkiriza oba olyawo tuwangudde oba situwangudde. Ensonga eri egi nga bannayuganda balinda nti oba olyawo gwe tubadde tuwagira abadde akulembedde olutabaalo aveeyo atulage nti nno tuwangudde akalulu kano kubanga empapula zino nzirina ziraga nti tulina ebitundu 65 ku buli 100 oli alina ebitundu 35 nabwe ekyo tuwangudde akalulu kano. So mu mbeera efaanana bwetyo amaanyi g'abannayuganda gagenda kuva ku sisitimu eyo ejjayo DR forms n'ebivudde mu kulonda nga we tukuŋŋaanyiza etterekero lyaffe gye tutatale senta yaffe ekulaga nti tuwangudde akalulu kano. So ebyo byonna bitereezeddwa tumanyi bulungi nga tugenda okikolamu si bya ku mpewo naye tulina okumega sure nti nno bannayuganda babeera bagumu era njagala mbagumye mmwe mukole omulimu gwammwe tulonde mu bungi tugende akalulu tukabeereko fe ogwaffe gujja kubeera gwa bakulembera kutuuka ku kololo okulayira. Mwami Mabirizi seetaaga kumuddako nnyo bangi bagambye kimu nti oyo tumwesonyiwe. Endaba ne wano Ismail Nyanzi bw'agamba. Eyanduza tumwesonyiwe. Alayika ayina abali mu bifo by'obukulembeze munaleka wani Adam Yakawempe sebo ali mu kifo era yalina n'okwesimbirawo ddala. Ani anasigala dukanye emirimu ali mu kifo yalina n'okwesimbirawo ddala. Lwaki? Eno struggle gye tulimu olina okuba ng'ogitegeera bulungi bwetambula. Tekitegeeza nti ali mu kifo agibweko omukisa kubanga ali mu kifo. Eno struggle bwe tumala okuzimba system nga nzimbye system amatabi nga gonna geetambuza bulungi ebisigadde ne boogera n'okola campaign osobola okukola ki okuwangula. Ali mu kifo abanga agamba nti Sulaiman Kidandala nga ye mutesitesi w'ekisinde oba oliawo ne NUP teyandigeza ate mu parliament. Ate njagala okukyusaamu okutereeza Bwana Adam Sulaiman Kidandala yalina n'okugenda mu parliament kubanga ategeera koze eno ate yagenda n'okunyweza gavumenti ya His Excellency Kyagulanyi nga Kyagulanyi atudde mu ntebe wa president Sulaiman ali mu parliament. Bwe tunaagenda nga mukulu Kyagulanyi agenze yekka nga abalina art ne skill w'ebintu nga basigadde bweru gavumenti ejja kubeera nafu. So njagala okitegeere bulungi Bwana Adam nti twetaagisa abantu bano ababadde mu kiyungu ky'ebintu bino nga babitegeera bulungi. Tumanyi gye tuva, tumanyi we tuli, tumanyi we tulaga. Era abantu abeetaagisa okutambulira mu system eno bagituuse tulina tusobola okukyusa obukulembeze. Era kano kuba ekyokulabirako abanga wano mukulu Adamu agamba nti mwe muli bize nnyo. Naye omugenzi mukadde waffe Ssebaana Kizito baamubuuza. Yali agenda ng'akola campaign agamba nti bannaye nze chairman wa kino nze gundi wa kiri n'abagamba ate mumpe n'obwa mmeeya. Naye omugamba naye ng'oyina ali wakikwanga n'agamba nti nno oyo gw'olaba ayina ebingi ekimuweesa ebingi nti aba alina obusobozi obikola. Omunafu ng'alina kimu oba alina kitono yakijja mulema. Naye ne bwoba olina bingi naye ng'obusobozi bwawe obirina era obikola ki? Obikola. Njagala mubeere bagumu. Essaawa zino tukola kati essaawa zino ndi ku presidential campaign nyina eyange yeekawempe era zonna zitambula bulungi. Kati ngenda kuvuga mmotoka ngenda kukola mirimu tugenda Mbaale. Ate enkya nja kunsanga ndi mu kawempe ntambuza. Yadde ndi bize nebe nampikola ki? Bikola. Naye gye tulaga ewasinga okubeera wakulu kubanga twagala kunyweza gavumenti ekola ki? Eddako. Kijja kuba kya bulabe ng'ate abadde balina obusobozi buno n'obumanyirivu ate basigadde bweru. So njagala tewali mutawaana gwonna tulina okuba nga ffenna tutambulira wamu kubanga twabagambye tutunulidde organ bbiri ebitongole ebiri ebikola gavumenti ekya legislature ya parliament ne executive. Ebyo byombi tubyetaaga nnyo. Tulina okuteekayo abantu ab'obwongo mu parliament basobole okunyweza gavumenti ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu.